Talaga ekitundu kino kamera zaffe zigudde ku mwami eyeeyise Kisauli Challenger. Nga mu butuufu y'omwengo bagiyita enkangaali ye akeera nkeere. Atutegeezezza nti y'ekitundu kye akyenyumirizaamu olw'ensonga nti ye mutemi wa kamutambuza ddembe era ng'abantu bangi bakajjumbira okkagula ng'asobodde n'okugulamu. Okay, so Ken, ze neekolera gyange bampita Kibojera ku lwazi. Nakalagano kodi ni mutemi wa mbizi nitemirawo ku kigaleni wansi awo amanya gange bampita pini kodi ne namba yo okitegeera mbizi subula mu kyalo ne njigula sente zange ne zijja nzigatta wali nange ne kwaki ne nfunako omuwendo bansasula bonabona bampa era tole kube mumanja naye embizi efunyemu sente n'ekizimbe nzimbye mu kyalo nguzeemu ne piki bodaboda satu emmotoka nyina nevuga lwali lumu ku lwokubiri nga bankwata ido sojale ani nga magamba ngenda gula byakulya ne magamba kiki banange kati munsibira ki ne nkubira looya ne mukama wange ne chiamani bona ne bajja ne banzijayo siina mukazi sinatuka kuwasa nkyekolerera tata wange yafa basi sentongo mama wange yaliwo topisa na butono yeddira nte butambala era era buli kimu kankolawo ankamuwa mama nyweza obuvunanyizibwa nso bufuna naye ng'obumanyi abakazi engeri gye mulyamu mulyanga mbizi abakazi mulyanga mbizi kakali njala nzije ng'omukazi oŋŋamba kino ne kino balizawo oba okitegeera ndowooza kakati nyanziye no ŋŋamba nti ekyokuleti kandi mukwano onzirabirize akenge kawalagi 500 zoka zoka kubanywa kavera kanumira kawo kano bakaita smoking is it ngampulire emirembe kiba kulungi nnyo ku nsonga y'ebyobuyonjo abantu b'e Kasubi tebalina kwemulugunya olw'ensonga nti KCCA ereeta emmotoka buli wiiki n'ebalongooseza ekitundu kyabwe naye nga bw'omanyi tekiwoomera matama abiri anti abantu abamu si basanyufu olw'obukyafu obuleetebwa abatunda ebikajjo ate nga babitundira kumpi ne kaabuyonjo ekintu ekibeeraliikiriza nti bandifuna endwadde otudde amannya gaffe amanya nze ndi mumbejja nze Margaret zawedde bannangi kakati tukusanze wano okola mulimu ki wano maama tunda bikajjo bikajjo bino bitunda sente nga mmekajjo ejja maama batuseera batuguza bagula akakaaga bagula ettaano ekinywa naye ng'ate abaguzi tetukyabalabako ne sente tetumanyi gye ziri wamusuubula bingi nyo mubitwala ludda wamubitundira wano bamutwalako n'eri gye babikamuliramu sukaali eyo tetutuuka tukoma wano ntulaba olinga amanyiko kubyafayiri Kasubi olowooza lwaki bwe ekifo kino bakiyita Kasubi akuba waliwo amasiro ago agaba Ssekabaka
Bwati ffe tubeerawo misana naye tewali kibi kitutawaanya kibadde kirungi atunda endagala muwogo obutunda byonna byonna ebibala byonna bitundibwawo wano naye nga kino kyo kitundu kya bikajjo ebyemmere biri eyo waggulu tuwulira n'okutegekwa butala akatale akapya mabegaawe wannakyekoledde naye tetunnakalaba tuwulira buwulizi abategeka tetunnabalaba kati gwe wagenzeyo kono okalaba n'okakasiza ddala kituufu kandi tebannakasenda byalungambo gambo naye tetunnaba kulaba amatulakita tetunnagalaba nga gasenze ate mama munangoze kakati ekitundu kyo abavubuka abamu be tusanze mu kitundu kino be tusobodde okwogerako nabo batutegeezezza nti bakozi ddala era nga n'ensonga ebakozesa kwe kusobola okwewala okubba oba okunyaga ebintu by'abantu okukola nga tofissaawo kadde kasanyuka kireeta okukoowa n'oluusi okulema okuyiiya ekintu ekipya naye kisawuzi John agamba nti ye amazina kitone gy'ali era nga nti yakyagala nnyo okuva mu buto bw'atyo atulazeemu ky'alinawo ng'enjogera y'ennaku zino amannya gange nze Kaggwa Ibra Kampala bampita kisawuzi anti kati eno lyebamanyi naye nga etuufu age matuufu gali ge gange kati nga mmwe abavubuka b'ekasubi buzibu ki bwe musanze nga mmwe abavubuka abavubuka b'ekasubi otubuzibu tusiŋŋaanye obukyafu bungi nnyo buyitiridde nnyo n'ennyombo ate kitekansi eba ekola ki n'obukyafu buyitiridde kati lengera eri ebisowera biri ebiriwo naye nga n'ebikajja eri gy'ova emmanga yonna n'amazzi wano gajja ne galukulugiramu n'ettooyi nazo nkyafu nazo ziraba naye nguudo wano tukyalina luguudo lukkirira paka eri mmanga tubirya naye nga tooyi emu baagiggala eri tooyi zezisinga okukozesa ziri eri naye ng'eyo baagiggala ate kati twalina tulina kukola kyera yeyo embeera gye tulina gye balina otutwaliramu era ebitone abavubuka abasinga bye balina bitone ekyo yinza ogamba tulinamu abasambi b'omupiira tulinamu abayimbi tulinamu abantu bitone ki era tulinamu abasambi b'omupiira tulina nze nina ekitone kyakuvuga booda kafulwera n'okukuba empere naye era nti lukkuba kubanga ekyokuyimba nina kyakuzina bw'oba nga otaddeko omuziki lwaki si ku sampolinge ate nga ndaba tiokutte earphones alaka kisawuzi alo kooya awa wakisikooya tonkooya wakisikooya tetumaze mu kusalinkiriza bwentisebwa Kazindaalo ka Bukedde TV 2 katuukiddeko gwa amannya gaffe amannya gaffe musajja wa Kabaka John Situnsi nange musajja wa Kabaka gyebale kawewa munna mbadde namula akatale kaffe ak'ekasubi kuba ndi musuubuzi era nga nze mwogezi w'akatale k'ekasubi naye mwe ababukedde tu tubakubira omulanga kubanga abagira batuli bangi tumanyi nti n'abakulu mu gavumenti balaba bukedde tu tuginyumirwa nungi nnyo era tuzeebaza naye nze njagala abakulu abagira mu gavumenti eno KCCA yetwala ffe abasuubuzi b'ekasubi era amala ddo tuwandiika abasuubuzi baffe bonna ne bawandiisa mutuufu yali etugamba ttaka ettaka twalifuna ekifo kati kiwezako yikazi 5 ekifo kiri kunakyekoledde awo wabula abagagga bakyesibiridde nga baagala okitwala naye tusaba gavumenti eyise mu bwangu etusasulire ekifo ekyo kubanga baagala okukola oluguudo lwo okuva ewa Bakuli mpaka kunoza ne Pipass kati baakola oluguudo olwo abasuubuzi baffe bali mu bweraliikirivu naye ffe mukama waffe tumanyi nti KCCA kati erina obuyinza
esobola okukola ku nsonga ze yatugaa ssente zaffe we ziri etusasulire ekifo era gavumenti tugikubira omulanga nti abasuubuzi b'e Kasubi nga bayise mu buwombeefu mu bwetowaze nga tebeegugunze basaba ekifo kubanga ffe ekituleeta wano ffena tuli baluganda mu byafuna mu kulya nnyaffe Kasubi tetwagala ggwewo Kasubi tumutwalanga maama waffe atuyonsa naffe ntumyonsa kaka twagala okumulabirira nga tufunidde ekifo gavumenti etusasulira ekifo maama namawulire tusaba n'abakulu bonna batwale ensonga eno nga nkulu nnyo mu bwetowaze mugonjebwa gavumenti etusasulira ekifo kubanga bannannyini kifo baakiwaayo okukikola ki akatale kagenda kuva wano kagadde wali naye ffe tusaba nti nga gavumenti tennaba kusindiikiriza oba nga abantu baffe tebanaba kusindiikirizibwa batusasuliwo akatale kana tekannaba kuzimbibwa naye ngaekifo kyaffe abasuubuzi balina webakola ki kubanga wano wetuli si wazimbi abasuubuzi baffe bajja kusobola bulungi nnyo okuteeka bwambuleera bwabwe tumanye nti kakati gye bano banyaanya bano bamatooke bano bakino naye nga abasuubuzi baffe balina bali kubanga munensakira baana naye tuleme kusindiikirizibwa busindiikirizibwa naye tusaba gavumenti nga ssente zaffe we ziriwo zireme mu kukola ebirala tumanyi waliwo baminisita bangi abaddukanya ebintu batugamba ssente zaffe we ziri Jennifer Musa tugamba ssente zaffe we ziri tusaba ekintu kimu ssente zaffe zitugase nga naffe abawi b'omusolo naffe tuganyulwe gyebale kosebo kale nnyabo naawe gyebale amanya osani assistant inspector of police Olibariho William osi Kasubi police post kakati osi eyo naje tuyiseyise abantu basiima police mwemwakola mutya okubeera nga police ye Kasubi abantu bagisiima nnyo police ye Kasubi batusiimye kuba tukora tetutuura omulimu ngutambuza bulungi ng'ate enyambibwako abantu ab'ebitundu byennyini zooni ze ziri mu Kasubi mwetwara ziri zooni zinnya wanu okutuuka ku nnya naye buli zooni nzijjamu abavubuka abaagala okukolera ebitundu byabwe bye tuyita crime preventers ate ku LC level tubayita village security committee members bye baneegaseeko ntusobola okutambuza omulimu babe ntambula nabo nga bye bandaga obukubo bwe tuba nga tusanze abantu be tubekengedde be basobola okunjawuliramu ne baganda ono amanyiddwa akola kino ono talina kyakola yeneno ono kituufu muyaaye akuba obutayimbwa kwegamba banyambyeko okuba nti basobola okuidentifyinga abatuuze baabwe kuba bo bazaale bamunu nga nkolera wamu n'abantu abo benkugambye neerosis tusobodde okunyweza ebyokwerinda ebyokwerinda biyinza okukulemerera singa weekolera wekka kuba ekisookera ddala ojja kuba n'ekitundu tokimanyi n'abantu b'olimu tobamanyi bulungi tomanyi mpisa zaabwe kati bweoba weekutula ku LCs n'abatuuze oba tojja kusobola ebbanga lyemaze mu Kasubi lya mwaka gumu n'emyezi nga ebiri nkolaganye bulungi ne LCs abasobodde kumpa abavubuka abaagala okukolera ebitundu byabwe ne baneegatako era omulimu ntugutambuza nasanga Kasubi ng'erimu n'ebifo gye bayita ghetto ng'eyo tewagendeka ne buba kumakya ne weba misana naye wenjogerera ebyo byafuuka history ebifo ebyo ne bwogenda toyinza kusangayo omuntu n'omu abantu b'e Kasubi bakwatagana bulungi nnyo ne poliisi abantu b'e Kasubi bakolagana bulungi ne poliisi mulimu abatonotono of course abatayinza okubulamu abasobola okwogerera obubi poliisi naye abo abamanyi nti abamanyi kye baagala nga bamanyi nti baava ewaabwe mu gyalo gye bava oba bazaale bamuno bakolagana bulungi ne poliisi wabula obuzibu bwenkyayina oba bwe tukyayina bwe bw'okuba nti abaana abakyafuusa ab'omutawaana puroguraamu yaffe bwetyo bwegenze tusisinkane omulundi ogujja gwe ky'oba okola mukwano gwange tava ku Bukedde TV 2 amaaso ku lutimbe totemyembe. Kale tugende. Gyal. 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 Gyal